Engero zituyigiriza ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo, naddala eri gwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula. Lugero lwaleero lugamba, Kewelimidde, kakira mberako. Omuntu asaana okwerimira aleme kusaka mmere, era asaana okwekolerera aleme kusabiriza. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga, teekawo ekirowoozo kyo wansi awo. Ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo, awangaale omuteregga.